Baiti, nkwaniriza gwe naliko webale kubanga ogiye kumirako. Pastor Jengo Andrew ono nga ye mutabani wa Pastor Yiga Augustine atera nga mugenzi wetwogerera ndi yavudde officially n'atwanjulira omwana muwala gw'abadde ayagalidde ebbanga lyonna gw'abadde tayagala okulaganga mu kyaki wamu n'endiga ze nti yalina naye abamwagala so abadde bamwekwenya kwenya bonna ababadde eri nga bonna bamwagala olunaku lwe Sande yavudde n'ategeeza eggwanga nti ono fifi ye lubirizi lwange olwokubiri era awatali fifi obulamu tebutambula. Wabula ekkanisa yavuddeyo nejjula essanyu n'ekuba engalo n'ekuba enduulu nga bwegezaako okubanga ate oboolyawo esanyukira Pastor Jengo oba pasita waabwe okubanga nti abaleetedde maama waabwe abaleetedde maama agenda okubanga ate ate bagenda okubanga batwalaganya ekyaki maaso mpola mpola ebbanga lyonna libadde liitangana nga Jengo akwanakwana era nga n'amawulire gatambula twawulirako nti omukulu Jengo oyo yaliko mulavu n'omwana muwala gwe bayita Vivian Tendo Katungulu ate ebye byagwera ng'ate buli omu abyesamba. Waliwo n'omuwala mwerabidde awo erinnya yali awo mu kyotalo kyotala naye yavaayo n'agamba nti Pastor Jengo tweyagala ebyaddala ne bwino n'amugyayo era ng'amulaga nti byaddala bamaze ebbanga lyonna nga beeyagala era ng'alaga nti waliwo n'olubuto lumu lwe yalagyemu. Wabula byonna bizze biyita Pastor Jengo awekalo owala anavaayo kubanga ate yeeteekateeka ndowooza olwamala n'agamba nti nsazeewo nti ka mbanjulire ebbanga lyonna omaddemu ng'amba nti siri siriasi sisalawo n'akola ddi so kambalage nti fifi ye wange so embeera egenda kubanga eteekateekebwa nti omwezi ogujja mu mwaka ogujja omwaka gwa 2024 omwezi ogw'ekumi n'ogumu ennaku z'omwezi zo tetegerekeka n'olunaku lwennyininyini naye ng'omwezi ogujja kuba mwezi gwa 11 yategeeza eggwanga n'agamba nti tujja kuba lunaku weruti nga twolekedde emmotoka ne pikipiki n'abantu abatambuza ebigere nga twolekedde ate luweero gye tugenze okuba nga ate twanjula n'osaako n'emikolo gyonna eginaatambula nga twanjula mwana muwala gwe bayita fifi erinnya eryokubiri esimanyi omuwala yali awo mu kyotala kyotala mweruyeru alinga munyolwanda nyolwanda oba alinga kwegamba mulalo byonna naye nga kaana kawala bambi kalungi nnyo kaafukamidde wansi ne keebaza kyaki okubanga basobodde okubanga bayimiridde ne pasita ne bbaawe nga tebamuvuddeemu tebamuyiyeeyo wabula naye n'abasuubiza nti buli mbeera egenda okubeerawo agenda kubeerawo n'omwagala we gwe bayita Pastor Jengo embeera esobola okuba ng'ate ng'etambula bulungi nnyo so mbagala nnyo mwenna abagiriko Wycliffe Edgar mwebale kubanga kwe muli nga mugyekomeddeko kyembagamba nti temugyako nko amubeereko ng'ensonga zonna muzitambuza bulungi nnyo naffe we tuli tugenda kuba ng'ate tubaweereza magezi ensonga zino okuba ng'ate zitambula bulungi Pastor Jengo bw'ati bw'akikoze ate era naawe ali eyo njagala omanye nti nno teri kitasoboka buli kimu kisoboka muganda wange so embeera bw'etyo bw'eri.